Yigwa Luganda mugabo tikide. Tutunulira okutandika n'olwa leero. Mwezi guno njagala tutunulire olulimi oba ebika by'olulimi. Tuogera olulimi nti tuogera Luganda. Naye olulimi luno lulimu ebika. Ekitira tugenda kuliteeka nnyo ku bayizi wadde n'abantu aba bulijjo kibakwatako. Tumanya tutye ekika ky'olulimi, tumanya ekika ky'olulimi okusinziira ku nnonda y'ebigambo. Njagala olabe tutunuulire olulimi olusaasira. Olulimi olusaasira. Tusaasira omuntu ng'atuukiddwako obuzibu, oba afiiriddwa, oba alwadde, oba alwazizza, oba bamubbye, tumusaasira. Tulina ekigambo nti bambi. Bambi omuntu aba atuukiddwako obuzibu. Tuyinza okumugamba nti ng'olabye. Ng'olabye. Olwo kitegeeza nti okwatiddwako embeera ye, nti ne bw'abeera alumiddwa, bw'omusaasira, awulira ng'akkakkanye. N'olwekyo olulimi kikulu nnyo okuzza omuntu mu nteeko. N'abadde obubi n'awona. Mwebale nnyo, nze Kirwana Sozi. Yigwa Luganda mugabo tikidde.